Kya kulumba Bobi Wine omuyimbi, Gravity Omutujju alumba Bobi Wine omuyimbi. Naye baganda bange, njagala mutandulule ku bwongo bwammwe, mubuzze ku mulamu ogusinga obukulu, kubanga okuyimba kwa Bobi Wine tebangako nsonga nnene mu kulaba kw'abantu okw'amangu. Bagenda okitegeera nti okuyimba kwa Bobi Wine yali nsonga nga batandise okulaba nti obubaka bwe yali ayimba buzze, kubanga mu kiseera nekiri wennyini we yabuyimbiranga, abantu batono abalinanga amagezi agaddeawo okulowooza ku byayimba nti bubaka. Kababeere abaali abafuzi mu kiseera ekyo, bonna batunuuliranga bidongo ne batunuulira beef z'abadongo ne bakola batya nga bwe balowoolezaawo kweyo level. Kyekijja kituuke kati batandike okukitegeera nti omusajja ono yali ayisaawo obubaka bwa bunnabbi ku kununula ggwanga. N'olw'ensonga eyo bagezaako okwagala okumulumba mu kukkakkanya ekirowoozo ky'okununula eggwanga, era mwenna babatunuuliza wali, naye nga bagoba kino kye baagala okuzikiza. Nabagamba, Museveni asobola okutega akakodyo n'ayagala okagwemu, n'okazuula nti akaleese bwati, n'okabuuka, n'akuleetera omuntu omulala, n'aleeta omulala, n'aleeta omulala. Olwaleero abo be mulaba, abakozi abamukolera bonna be batandise okuleeta, babaleeta mu kifaananyi ky'abayimbi nga be balumba bayimbi be bazze bamukolako omukwano. Naye Museveni asobola okukulumba mu angle zombi, ng'akuleetera ba agents babiri abamanyi ebya investigation mu basirikale. Bakubuulira, waliwo ebajja ku interrogation, bakuzanya akakodyo ke bayita bad cop, good cop. Omu najja nga mukambwe ennyo gy'oli, omulala najja nga yeefuula omuntu mulamu gy'oli, nga balowooza oli omukambwe. Basooka ne bamuleeta akowaasi nga akutiise, bwe bigaana ne baleetayo ono akukwata n'ekisa, nga balowooza lwono kakkano osobole okumuwa information gye beetaaga okugjamu. Museveni ke kakodyo ke kamu kabakozesa essaawa ya leero. Agenda kuleeta abaprovokinga nga bw'aleeta n'ababefriendinga, naye nga bonna balina ekigendererwa eki eventually baagala okukuza zino zimulabanga gang fights zikule side ne side, batukize ekintu omugenzi Zebula kye yali abagamba nti okulwana mu abasirikale okuvaayo okukuba abaana bano aba struggle kizibu, bajja balaba mangu, naye oba tonamukonako yefuula ayeyirira tomato sauce neyefuula gwokubye. Kati olwokuba gwoze nga oli wa poliisi, oli mukyambalo, oli musirikale, oli mukyambalo, bajja kukitwala, ensi yonna ejja kukiraba. Naye Zebula yasaba ti ffe mubatukwase, ffe tuwe akasente katono tubakwatemu, ajja kujja era nga bajja kugamba nti bantu ba bulijjo, zibadde clashes zaabwe. Kyensuubira nti Zebula yandiba nga yattibwa olw'okubanga omuntu eyali amutuusaayo eri yalaba idea nga ejja kukola, naye nga Zebula ajagalako akasente nga kamaanyi ng'omuyiiya waayo. Kati bw'omuggyawo, gw'osobola okupanga ekiki engeri gy'okireetamu. Kyova olaba buli baana abo be mulaba basitula bigurupu bye balina, buli mwana ayina e security agency emuli emabega, buli omu ayina security agency emuli emabega. Eventually baagala bazikolenga clashes, batandike okubatuga nga gavumenti eraga nti bino bibinja by'abavubuka. Era provocations zemulaba abantu bazireeta buleesi nga ye kati Gravity Omutujju azze aleese obusawo bwa seminti ewantu, mumutunuulirira ku muyimbi n'abamwogerako baagala kuvuma muvume, naye bino byasusse okuvuma, byasusse okuvuma. Omutendera gwe tuliko muguteeke mu kulowooza, muguteeke mu kulowooza, kuba obulabe bwe tulimu bulwanyisa revolution, tebulwanyisa bantu, tebujja kugenda na bivumo. Mwegendereze nga temunnaba kusinkinga mu kintu kulaga nti aa tulinawo beef ey'amaanyi. Some people deserve to be ignored. Abantu abasinga byayogera, oli akeera ku makyanga bwe yakedde n'abagamba nti mutuwerawo One Love Beach tutekewo eddwaliro. Only a fool responds to that, because tekirina makulu. Mubaleke bafiire mu movie yaabwe. Temunnamanya kagazanyo Museveni kabasendasendamu. 2018 ne 19 Novemba, documentary mujjukira ka coverage BBC ke yafulumya. Ke kamu ku bintu ebyapiininga Museveni eri ebikya byeyeevuma lwaki yabikola, kuba ye yakyeyiyiza n'akiteekawo ng'ayagala kuleeta ntiisa mu bantu, kyakola backlash. Kati essaawa ya leero azimba byazimbye, ayagala bizimbira mu mmwe. Yandyagadde okuddamu kukwata abantu, naye mwe mukiraba nti takyasobola bakwata mu kirindi. Beekwasa nti bakutta omuntu olwokuba ayambadde bareti, olwokuba ayambadde ebyambalo bya NUP, naye nga banoonya ali isolated, avudde awali abalala. Singa baali bagamba nti ebyo ebyambalo bakyabikwatira nga si kutiisatiisa, nga babikwatira, bandibadde bajja mu jesero we muyingidde, kubanga twabadde mu lukuŋŋaana ku kitebe kyaffe. Era bw'ogamba nti oyagala kukwata bambala bukofiira, kale bwe baba bakubuza eno ebweru, omuntu ayagala okukwata obukofiira abangi yandibadde abalumba we mukuŋŋaanidde nga muli bangi. Ekirala, mwetaddeko n'olukomera, muli mu kikomera munda, asobola osurroundinga akatundu ako, asobola okudeployinga nasurroundinga ne bwe kaba kaalo konna konna nakafuula nga akazinga, mwenna abaliwo n'abakwata. Naye lwaki tabakwata? Because akimanyi n'ekyokubakwata akikolera mu bumenyi bw'amateeka, kubanga wano ag'e Uganda si mateeka gamenya, amenya mateeka ga nsi yonna. Yensonga lwaki kati bwe kuba kubakwata takyasobola bakwata nga muli bangi, abakwatira mu isolation nga bw'ayiyiriza okulaba bw'abateekamu embiranye embwe, empalana eziriwo wakati wa bugurupu. Simanyi ono muyimbi w'egindi, bano bayimbi b'egindi, kati bano bakwataga. Era bwe mwagaana nga mugobye ekya FUUPU, banoonya gwe babaleeteranga affiliate waabwe, yavudde mu fangoni, yalwanye nabo, kati yazze eno, ate alina eggaali ye, kati azze ewammwe, nammwe mutandike okumuwagira. Era bwe banaatandika okwekolamu olutalo lwabwe, befuula abaleeta olutalo nga balubasembereza gye muli, batandike okukola emivuyo, because Museveni always anoonya balabelinga nga batujju, anoonya balabelinga nga batujju. Ekyo mukijjukire. Mwe muyinza olowooza nti yeerabira. Problemu yaffe gye tulina nti gwe tulwana naye tatwerabidde, alinga lumbe, naye ffe buli lwe tufuna akalembereza twerabira, buli lwe tufunamu akalembereza twerabira. Mujjukire nnyo omulamwa gwe tuliko, omulamwa gwa kulwana kununula ggwanga, si kugenda kunyumirwa bintu, wabula kununula ggwanga lyaffe. Mulowooze nnyo baganda bange, mulowooze, mujje focus ku bintu ebirala byonna, tusse focus yaffe ku tetwanona. Bino bye mulaba bye muwala buli ddakiika mubeeramu nga mubuguma mubuguma, buli omu anoonya vibe, kiki ekitambula, kiki ekiriwo, kiki ekitrendinga. Mwandifudde omulamwa gumu gwokka ogutrendinga. Singa twagufuula ogutrendinga ogw'okulwana okwenunula, ebisigadde byonna twandibadde tubiwagudde, kubanga gwo gusummarizinga byonna, buli kyoyitamu byonna byonna, buli kyemulaba kijja, buli omulamwa gw'okununula eggwanga gusummarize.